Geja ate sinovoka kubanga nange sikyateko kwagala era gwe wotali emmere ngifenkenya bw'oligira munda ogenda emmere yakona mind your business kyomanya everybody know wanna follow me take it as a day no follow me everybody know wanna follow me but if you Gaza then follow them Otojagala nange bwekityo kyonna kyonsabira nange bwekityo onsabira obubyeno nange bwekityo kasitaze nyumirwa okulamu bwekityo otojagala nange bwekityo fakubiriza siri kibandawo oyogera bubi bigambe mwanyoko lowulamu bwekityo okuwatagana otya ne George will drive George will dive tano wawe kuva mu dipo no mmanyi ngoma ngere tano wawe musajja wa kulubeyo shegera tuwanga tuyiriba George will dive twakulabye ku airport ne ngojja komawo watandise na Grace Can ne tulowooza wanonya amasanyalaze gatandika na Grace Can ate mukola kine fiki Gaza mu studio abalabo na kulwalero fiki Gaza tubadde tujja tubitegeka kuvadda jasimbadde majenga ndiyeyo manyi tubaka amajege basindika mu nsiko okusagula ne battalion ezibera ku ground nga zitereza obukulembeze so kanatukomyewo obukomi kulaba nga ntuukirira omuntu wange kibanda ndozo oli kibanda alina amagye agali mu nsi ez'enjawulo tukomyewo okutereza gavumenti buli kintu kidde mu entebe efuna omuntu waayo omutuufu abaana b'e Gaza bafuna omuntu wa mutuufu fiki Gaza entalo ngozitadde ku level ndala entalo kize mbadde tadde ku level ndala andi tuwulira kati ogambye wataalo gajja kusamira fa ku bibyo siri kibandawo lwaki omusajja kati message kali ngena muteka music era abagala okusinga okumanya ebisingawo sigenda kuvaamu bingi music omuli message omuyitiri Segeza Oluyimba olina omuntu gw'olukubidde personally lukubidde abantu bonna baluwulire twogere ku message eri mu luyimba luno because omuntu lwabakola oluyimba aba n'ensonga lwaki alukoze ebigambo bye mwatadde mu lyrics ze mwawandiise ekigendererwa kyazo kiri ki kuba abowulira bw'osaaga bw'otaalege ojja kusamira siri kibandawo byonna nga bw'obiwulira biraga nti maybe lyrics waliwo omuntu yali akunyiiziza nga you trying to send some message esobola okubanga etuuka mwasinzidde ku kyokubanga ddala muwandiika oluyimba luno oluyimba oba oluwandiise mubaamu ebyo ngerawo kyogere nti mubaamu abakunyiiza bweshegera bubabaamu bemanyi era sijja kwogerako nenze nakula oluyimba luwumira abantu message bajja giwulira bonga we nabagamba nti nyimba kati mpisi za message kugamba bubaka kugamba omuyimbi abeera bubaka okwata message y'abantu ayinza okuba nga tayimbye yenga ye naye obubaka abantu bamuwa obubaka butuuse kwabo bwe bulina okutuukako it's a message George will dive wabakoze oluyimba bwe lutyo ne omukulu Gaza abantu ebagambye nti oyingidde mu lutalo lwene alien skin tewali lutalo eri just a street fight tubaddeko mu war zone so guli gyotaddewo comparison is just a street fight si lutalo entalo zijja ziwulira we zinaaba zakubaawo awo nyini nyongerako oluyimba lugenza okujja nga fiki Gaza omusajja agamba tosobola alien skin eno tuni obubaka buli gyali kuba ogambye ojja mu message mulimu okuwunya akawoowo oli awunya bubi ache gambye nti bali bawunya kawo fetuye tuyaki muwunya kawo mutuya buwachi kwanyamira kinsigala nkusinga kubanze bakunya kawo kenyama oshegera bali bawunya kamayirungi ke kasenge bigapo yolae kubanga endoza kubaka walabika wajiwa kanya nayo kawalabika awunyanga akakola tutambuye mu ngoma za fiki Gaza abantu bagamba okubya amasanyalaze kwegali amasanyalaze gano gwakulira Gaza oli agikulira wawagulu w'ekibira fangoni amasanyalaze ga umeme basolodingako nabo ne bakuba obushegera kati amasanyalaze kisinzira nzizo kubanga na loadinga mangi nga bwati balina ku masanzi maji matono kati katutambulira awo nawo balodinge gwene wagulu ku fangoni ani akulira Gaza ani akulira ghetto
sijja kwewa ekyo mbwali akulira ghetto n'abantu basooka okwawula egaali yo neyiye wezeesanga kigwa kitya nabo bakimanyi bampe 2 kyo bakimanyi omukulu tomulese mu ntalo gyogiridayivu anasobola entalo ebungereza taddeyo ng'anobuse mungere segera byabigenzeemuko bino ebino mu bayimbi bonna watondakola nnyo kulaba ng'ogyeko ya Chameleon tuzeemu kulaba George will dive lwaki George will dive ebyo bagamba nti kati Gaza kati tweyongerayo bweyongezi Gaza to the world oshegera we mbaga bulijjo Gaza to the world mulowooza bigenda kuba mu ghetto tebikoma mu ghetto bigendera ddala mpaka kati omusajja wuno agenda twala kigoma eri mu UK babikwate mu biki George lwaki mu bayimbi bonna osazeewo Fiki Fiki ayina direction gyendabye nga nange gyenjagalira ddala okuba nti sinze nganze ola tulina abantu bangi abaana bato abali inspired abajja mu music bendabye nti no direction ye ya music njagadde esobola okuba nga ejja tukwatiramu ffenna ate n'ekirala Fiki si nnyo muntu wa ntalo nnyo talumba nnyo newankubadde mukyogeddewe mutyo naye Fiki ali ku mulamu ayi muntu amanyi kyayagala omuntu yenna nga amanyi kyayagala ebiseera ebisinga bamwogerera naye ye alina kyayagala ye nga ye si ekyo tulabyeko amagye agamu mu ntalo eza ghetto ezoyise street fight nga zirumba abantu abamu zibakwata bubadiya n'ebirala ebigwa mu kooyo totiddeemu nti lumu oba otambula nga tolina omukulu oyo Fiki ne bakakukwata akabadiya n'erinnya lya Gold bayinza olitwala ono ayina amagye ono ayina famire muntu si wa ntalo so wona wabeera ddembe lye libeerawo so ndi mumativu nnyo era ndi safe nnyo ntambudde mbadde naye okumala 6 tewali yadde yali akonyeeko tewali wadde yali akoze eki tewali so nfiringa safe nnyo ate nga ndi mu kampu ye Fiki in ghetto we preach love kyekyo abatuukako okubanga we no longer preach love nga tusobola okulaba nti alien asobola okuvayo n'agamba Fiki alina empisa embi naawe n'ogamba omusajja nabeera naye n'atampa kolabo naye omusajja alina empisa embi kyekyo okubanga tetukyasobola kupreachinga love nga nawe we are batching each other to preaching love in ghetto kwanza nabagamba oli nebwanyiiza onokoma wencha nombongako era nsigala nkubonga kwamba nabirabidde byewanyiiziza oshigira tukomera twebongako naye guteekako eri embeera eraga nti gutobonga olwokubona yakunyiiza mbasi kutegeera kati ngaffe tupreachinga kyaffe onagamba luli nange omulalu mba omumanyi nti mulalu ng'okitegere nti muki mulalu tumuwa budde mukole ebyammwe era ngasigala mulalu agweddaluuli omulalu waba mulalu n'akuteeka olugalo mukamwa okolaki omuluma bulumi so kakati mu mbeera ng'eyo ekyo kya buntu omulalu waba mulalu n'akuteeka olugalo mukamwa omukolaki oluluma tomulekera kwerera Fiki ali lwaki tomukubira akasimu n'omugamba ebyaliwo byonna nsonyiwa tudingane lwaki yetonda okay anti nkubuuzizza ggwe lwaki tomukubira akasimu n'omugamba waayo byaliwo byonna because mwena muli bayimbi mwenna muli baana bagero tusuubira olunaku lumu okubalaba nga muli konsayiringa kati wanabatereeza mu mbeera ze tujja kuba tukitereeza ate ayongeremu n'okwagaliza wa ewakyamuwolaba nti etumba we likyali alina abaana bangi balina bamufangoni bemanyi abamanyi okuyimba naye sinabalaba oshegira sinawe n'abalabi ate ng'aya amasanyalaze yagakola ki yalodingako mangi kuyaka ne grenade yagenze n'aganonako sebo ate abo aba bokyesa ate atya kuntebe ayagala kubeerayo yekka ayagala kutulayo yekka nga yalamula kuntebe ayagala kutulayo yekka nga yalamula takkiriza mulala asembere ate ebyo tebisoboka ate essaawa zino Fiki alina olugendo lwaliko aliko ebintu byagoba essaawa zino ebyawano kati bikyali bitono nnyo abo bannamulondo basalawo George will drive tata o video yaddi video
twamaze dottegeka buli kimu era ndowooza enkya oba olunaku oluddako kinasinziira ku management enteeka gyenebeetegeze kwaffe ng'abayimbi tukola bye tukoze ebyaffe naye aba tukwasaganya ate nabo ne bategeka ebyabwe naye nga kyemmanyi ne muganda wange atunula mu programu yalaba ennaku zino ali bize nnyo wanatuwera obudde nti kakati kyekino ekiseera ffe baffe nga kiwedde. Wakomye okuyimba Christmas, wakomye okulya Christmas. Nazze kukuba muziki, nazze kutuukiriza ebyo ebyantuma ng'omutumwa w'omuziki. Mukoze na producer ki? Tubaguddeko Bubi nga mukola oluyimba luno officially lugenda ku releasingibwa ddi? Era baluyita batya? Oluyimba agenda tutta enkya era producer agenda kubasula producer sokuba bonge ku Owaye amanya gwaniseo. Manya bamita Ope. Studio kiwe tukusanze. Ewa Mzee Brand Beats. Bano wali bakoleddeko? Chana cha Mbata yetu zetu tukole nyimba nyingi. Fiki Gaza. Kozeko na era. Vibe badde etya? Vibe omanyi bagamba uokola n'omumanyi byangu. Kati Fiki ali na talent, George talent kati awo tugiramu bugizi bwetuti. Omuntu asubire ki mu luyimba luno era nnyimba kizookozeeko omuntu zadde anagaba olaba yakuba luno nazinalugenda lwamanyira lugendire olwange ezange zinali nkozeeko koyeddeko Anko Palaso nkozeko ne Home Africa na Masamutisa bangi kati leero no ate ng'ekyo kiri nti Fiki n'ekyana kya Mbata empologoma ebbiri empologoma ye UK n'eye Uganda kasitazi empologoma n'empologoma kasitazi gatta abasigadde nga badduka. Fiki omusajja alina Nkwacho Festival singa kuyisaamu akasimu onaagenda omuyimbireko Nkwacho Festival eridawo Mu kibuga. Wankulu kuku eri wankulu kuku kale naffe tubeereyo mu lubiri. I think you look simple and easy. Lwaki abantu abalowooza oli complicated? Kubanga balaba ekifaananyi ekyembiramu eri mu ghetto baba ndabiramu eyo sijja banenya mpaka ng'onsembera dde n'omanya kyendi oba n'otambula mu New Zealand nawagambye ka message biki. Fiki management yo yeriwo? Management yange na manager gyali Gaza music management Juyo Shegira olaba abasajja gye balaba kikwasaganya. Tukweyanziza mutwe mu kapera kakayimba kemukoze oba kyetufunye kimala akapera mugera kafuna tiyo ewe Gaza Fiki Gaza owe Gaza Fiki Gaza owe Gaza Fiki Gaza ya kagenda kuwaka kama Jemukuwala na boyo yine kifo wala nyenyo kale kagobako naye nze gwowala nasikadiwa sikogasigeja ate sinoboka. A judge will dive Mamba music to the fullest. One love still boom.